Ho, jjako akawuuwo. Nze munansana 2000 be baafuna embuto. What can I do? Oluvannyuma lw'emyezi 21 ng'amasomero gali ku muggalo ogwava ku kujja kw'ekirwadde ki COVID-19, sabbiiti ewedde gavumenti yalagidde amasomero gaggulewo abaana baddemu okusoma. Wabula nga wadde eno ye sabbiiti ey'okubiri bukyanga gaggulawo, abakulu b'amasomero bali mu katu olw'abasomesa abamu obutadda olw'emirimu emirala gye baali batandise olw'okweyimirizawo mu biseera eby'omuggalo. Oba COVID yabaddewo, COVID yawedde, kuba oluusi COVID alinga entalo ezibaawo. So kye tulina okukola olwaleero, eya bridge curriculum gye bakyusiza ejja tumala. Teri kipya kyogenda kukyusa gyoba ofollowinga. Tubasaba abaana temubapiika nnyo waaka ate kubaabya mitwe, kuba kati bazeeyo nga baana bato, bakuyigiriza mpola, isa process. Mu lukuŋŋaana oluyindidde ku ssomero lya St Teresa e Jinja Kalooli mu munisipaali y'e Nansana, abakulembeze nga bakulembeddwamu akulira ebyenjigiriza mu munisipaali y'e Nansana, Rwanga Henry, basisinkanye era ng'eno gye basinzidde okusaba abakulu b'amasomero obutakemebwa kuyingiza basomesa ba kibogwe olw'ebbula ly'abasomesa eririwo mu kiseera kino. Baleme kwonoona obudde, bagoberere enteekateeka empya gye tuyise ya bridged curriculum gavumenti gyetuteereddewo, getulambika okulaba nti abaana bano bamala bafuna ebyo bye bamisinga mu myaka egiyise, ate era bafune n'ebyo bateekeddwa okufuna. Nti waliwo ebintu ebikyuse bye balina okumanya bo ng'abakulu b'amasomero, omuli okubeera nti tekinologiya y'emu ku nkola eriwo kati esomesebwamu abaana. Bo bennyini bwe baba tebasobodde kutegeera nti enkyukakyuka zino zizze mu nteekateeka y'amasomero n'okusomesa, kijja kubabeera kizibu nnyo. Meeya wa munisipaali y'e Nansana, Regina Bakitte, ategeezezza nga bannannyini masomero g'obwannannyini bwe batandise okukemebwa okuwandiisa abasomesa ab'ekibogwe, era ng'onakakasizza nga bwe bagenda okutandika okutalaaga amasomero gonna nga beekenneenya empapula z'abasomesa, nga yenna anaakwatibwako nga wa kibogwe kakumujjuutuka. Ate bannange, n'embeera gye tulimu olwaleero ey'okuba nti COVID atuli bubi, tuleke ate genda kurecruitinga abantu batasomye. Nze waliwo nursery gyempiseeko nga omwana teacher abaddemu abadde mu baby nga yakoma mu P6. Sincerely, wadde onoonya cheap, simanyi cheap labor, emitwalo gy'onoomusasula esatu gigenda mumuyamba ki? Mugende mu recruitinga abasomye mu institutions. Tetugenda kikiriza mu Nansana, kuba kati omuzadde tamanyi ye yaleese omwana we, kyokka omusomesa omwana wa P6 ate yasomesa baby class. Naye nga bali badde ogenda n'ogamba ku YMCA gye bali, tekawo advert obe ng'oli ekyo kirinyo. Ndowooza mu private schools, so tubasaba private, we are going to intensify our inspectorate department. Henry Rwanga nga yakulira ebyenjigiriza mu munisipaali y'e Nansana ayogedde ensonga lwaki basazeewo okwetaba mu nsinkano eno, bw'atyo n'asaba abakulu b'amasomero obuteekwasa kirwadde ki COVID-19 kugaana kusomesa bayizi, wabula bafube nnyo okubasomesa okulaba nga bayita bulungi ebigezo. Nga maggala, ekituleese wano kwe kulaba nti tukubiriza abakulu b'amasomero n'abasomesa baddeyo mu masomero gaffe amangu ddala, okulaba nti nga gavumenti begguddewo education institutions, badda ku mulimu gwabwe okulaba nti abaana baffe abalenzi n'abawala ababaweereddwa babasomesa bulungi nga beteekateeka okubeera abakulembeze abalungi. Ono ategeezezza nga bwe bagenda okusonyiwa bannannyini masomero g'obwannannyini emisolo emikadde gyonna mu kiseera bwe babeeredde ku muggalo, wabula n'abakubiriza okwekubiriza okusasula egyo gye bateekeddwa okusasula mu kiseera kino. Emisolo egyaliwo emabega giyinza okubasonyiyibwa, tuleme kudda kubasaba misolo mikadde, tutandikire ku egyo gye bateekeddwa okusasula ng'amasomero gakola. Naye eyo ensonga ejja kulambikibwa bulungi town clerk bw'anaabazze, era tumusuubira okujja, era ekintu ekimu kyagenda okwogerako gy'emisolo. Filbert Baguma Batte nga ye ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba abasomesa mu ggwanga ekya UNATU asabye abasomesa obutakotogera bayizi bafunye embuto okusoma, ng'ono agambye nti abaana bangi abasobezeddwako mu kiseera nga bali ku muggalo ate nga tebeeyagalidde. Omwana w'embuto alina okukoma, balina okusoma. Nze njagala obbabulyo kati omwana omukyala omwana amala emyezi 9 amuyonse, simanyi emyezi 6, aliba akyasobola okudda mu ssomero. We can always find a way. Let us have a space, safe space for them, babeerewo, babe nga basobola okuba counselled, ate era nabo babe nga beeyisa bulungi, empisa zeetaagisa, bafumbirwa baana bato. Ono ayogedde ne ku bbula ly'abasomesa eryabaluseewo mu ggwanga oluvannyuma lw'abawerako okufuna emirimu emirala okusobola okweyimirizaawo. Obutaddaawo kukaaba lukeremeko olutaggwa nti COVID, COVID.